gwe yakatwegattako ekiro kya leero nziramu okwaniriza nate ku Bukedde TV era agatali konfufu mu bujjuvu ngatandise ne poliisi eyekalungu eggalidde headmaster era director owakasomero aka primary olw'abavubuka abamuloopye nti abatigaatiga n'abakamulamu enkwaso oluvannyuma lw'okubasuubiza emirimu emisava omusasi waffe abirina mu bujjuvu akebera abaana bano before babawe emirimu naye ye si musawo headmaster Bruhani Kalyanga kwatetera abavubuka batano okulirika ntimira Emmanuel Kiwewa Mike Kalyango Derek Sempijia n'ategereka Sekeda Christopher abamuvuddemu ne bamuwabira bano bonna baddusa byakulya mu katale ka Luka ya Road Toll nga batunuza Kalyanga ebikalu ku poliisi nga baanika ebyama byonna byabadde bakuutira obutabiralasa mu bantu yasooka akebera saati bwati n'atunyiganyiga muno n'atukwata muno Nama natuga kati mujie mwengo ye mwena na atu ambula fena. Kalyanga atedwa kempingu na linsi waka wangali ya polisi na atu wala basirikale. Okuwa deo suweluka ya ASP ya nividabwa. Abazi zeso minoli ya vivao jivazo de. Evizibiti vyesi waza. Abatuzi wakunganya kusomero polisi ngejayo ya nkwaso mpupida. Giravu zi etaoli ya basao nebidala. Nenga toinza ziri la inga kongolozo, nti wababa agala mwonone la somero. Tusaba polisi tuyambe, itaewa kusagira mwonsa ongeyo. Kusinzira kuchintu wechili mchitundu wechito, chibachija kongela naba lobonge la mwonkola wete talintuo. Kalyanga kiliza kebi mune, inata kiliza choku waka mlamu enkwaso, nti ya wake vila kansa eka, wadesimu sawo. Nti baja, nimba kebira, testicular kansa. Akiriza ekyokubafunira omulimu ogw'okupakira eddagala erikamulwa miti kyokka n'abeegala nti yabajja kuwadde ssente bamukaliddemu nti buli omu yamujjako emitwalo ena ez'okwewandiisa ne bagumira okumweyambulira n'abajjako enkwaso nga beesonga omusala ogw'emitwalo asatu buli mwezi twawulira nti nno waliwo ssente omwezi mitwalo asatu ne tugamba katugende noba tusunze asitaba nga atuwadde emirimu emitwalo asatu abavubuka bano bategeezezza nti kibatwaliza ku poliisi Kalyanga badde atandise okubabuzaabuza ku by'omulimu ng'ate n'enkwaso zaabwe tebamanyi gy'azitwala kyokka Kalyanga ategeezezza nti abavubuka bano bandibanga bakozeseddwa abantu abaagala okulwanyisa essomero lye ekyokubiri sibambulanga DPC zake alambulodde emisango gibagudde ku Kalyango nga kino kuliko ogw'okutigaatiga okufuna ssente mu lukujjukujju okweyita kyatali okusangibwa n'ebintu eby'obujjanjabi ssaako n'ebirala kulya abantu ku ssente ng'abasuubiza okufuna emirimu ate ng'ekintu ekyo takituukiriza bafunira mirimu ekyokubiri tumuguddeko omusango gwa indecent assault ssenna buli abaagala ayina yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.